Okay, omuyisa agambye bw'ati Pastor Betty uliriza bulungi. Agambye nti, good evening, women of God. I've been devoted to prayer for a full month because I have been praying to God to help me get a visa to Canada, but I didn't get it. I'm so broken and devastated for sure. I have really lost contact with God, yet I had even started getting God's revelation through dreams. Nakamba, God bless you, my ladies. Hey, banange no msumba, mamula bebintu bino na yense banange. Agambye mbubambi, abadde agenze buziba n'okusaba okumala omwezi mulamba nga yenyigidde mu kusaba n'okunoonya Katonda. Nga saba Katonda muyambe asobole okufuna visa ye Canada. Kyokka bambi visa teyagifunye. Bwenibwe atagifunye omutima ne gumenyeka n'aggwamu essuubi n'awetookerera. Bwe yawetookeredde bannange n'awetookerera mukazi wattu n'agamba nti kyokka ekisinze okumuluma abadde atandise okufuna empuliziganya ne Katonda ng'atandise okufuna okubikkulirwa okuyita mu birooto. Naye kati yawedde mu ssuubi. Akoze atya? Pastor Betty. Wani? Akoze atya? Ate Mukama abadde atandise n'omuwa. Atandise okufuna ebirooto ebirungi okuva eri Mukama. Atandise okubikula tawweddemu amaanyi. Ebita byangu nno munnange. Waliwo n'okusaba n'osiiba naye n'otawuliza nakuva eri Mukama. Nga tolina nakyowulira. Katonda talina nakyayogedde n'okuvaamu nga talina nakyayogedde. Ekyokyadda yandyebaziza Mukama kikyayogedde naye. Ate njagala akitegeere mukwano gwange wakati nga tulokose tunoonya Katonda. Katonda alina by'atwagaza. Yennyini Mukama alina by'atwagaza. Bayibuli etugambe etya? Kyamateeka 10:12. Yabisono? Bannange. N'osalira ekintu n'owulira omwezi mulamba osiiba osaba n'osondekera nga Katonda takikoze. Amaanyi gakugwa mu Pastor Betty ne bw'obeera ggwe. Kyamateeka? Kyamateeka 10:12. Agamba nti ne kaakano Isirayiri Mukama Katonda wo akwagaza ki? Wabula okutyanga Mukama Katonda wo okutambuliranga mu makubo ge gonna n'okumwagala n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna okwekuumanga ebiragiro bya Mukama n'amateeka ge bye nkulagira leero olw'obulungi bwo. Okitegedde mukwano gwange? Bwe tulokokerera ekisookera ddala kyenjagala tutegeere ffe tujja tulina bye twagala. Era n'oyo alina byajja ayagala, ayagala visa, ayagala genda Canada. Naye ate ne Katonda naye alina byamwagaza. Oyinza okwagala visa eye Canada ng'olwaleero sooka weebaze ne Katonda ng'olwaleero yandigikuwadde n'ogenda n'ofiirayo n'okufiirayo. Katonda amanyi byakwagaza era amanyi ebirungi gy'oli. Bayibuli egambye akwagaza ki? Okutyanga Katonda wo. Ekisookera ddala kutya Katonda wo kwe kumutya ssebo Katonda oba akomye visa oba akoze atya olina okusigala ng'omwagala kwe kumwagala kwe kumutyanga kwe kola ki? N'okumuweerezanga n'omutima gwo gwonna gwonna n'emmeeme eyo yonna yonna. Kiryoke kibeere nga ki? Obulungi gy'oli. Okitegeera mukwano gwange? Mpulira. Era njagala omutima gwo gumenyese olw'okubanga baakomye visa. Ekisookera ddala evisa si kyekintu ekikulu gy'oli. Asaleka kwogera bw'otyo. Si kyekikulu. Kikulu. Kankubuli abantu bafunye zi visa naye olwaleero bakaaba. Abantu bafunye amayumba, abantu bafunye obufumbo, abantu bafunye ebintu. Ebintu si kyekikulu gye. Ekisookera ddala eki sooka weebaze Katonda olw'obulamu. Obulamu kye kisinga ki? Obukulu. Ekyo kituufu.
Yesu ya chogira kone ya liyasanga abantu nga bakaba bagara visa, abantu nga bagara bami, abantu nga bagara sente, abantu nga bagara mayumba. Na gamba Yesu, temwela likida biyabula mwogu abulijo. Hivyo biyabula mwogu abulijo, visa, bichi, simangibu no bufumbo, zino mayumba, zino sente, bino bichi, Canada, hivyo biyabula mwogu abulijo. Na gamba ati, bobango lino obulamu, obulamu tebusinge bintu, obulamu tebusinga visa. Kati wa mapa sita kocho ugele kufenga wetuli. Ituka we, nga wetuli. Pasa beti tetuli uo. Wetuli. Ne. Sote ngati tuzima nje tuziraba nete tuli uo. Wetuli bulunja, tuli ne mirembe. Hey, tuli ne mirembe jafe ulicha. Ke, chenja gara mkwano wange sista wange. Weba ze katondo ulo obulamu. Atene visa, yenyini soko jiteke, wali soko ya gare katuonda, wakati yao, katuonda inane vya kusubiza. Wano kula chi, chaku gambi, enzeno kubane katuonda inache akwa gaza. Maibye gambi, akwa gaza achi. Soko la gere, ongo mnonya mkama, omugambe mkama unja gaza achi. Aizo kubane inache akwa gaza. Nga wano kule chocha akwa gaza, ne visa werijira wali ya gari la. Kankovuli le. Mwisera cho, atoge na tuka na chisera. Nevize yoverenga ugambe kare chichi, kare nalifira chi. Pagule ya gamba, techitechi inja ukanyana kwa gara kwa Kristu Yesu. Kuburu achi, kubura wensula, kuraba naku, katigoru walero mkwano, vize kwa ugaya nekatu onda, nwaga sabato chalina. Nekatu natocha mwagane mutimago. Techitechi kwa ukanyana nekatu onda. Vize atesobula kwa ukanyana nekatu onda. Nempuli ziganyeveo. Nekatuonda. Cheche kwa kekecha inapulizikanya na katuonda. Iye, visa. Vafunye nja ukana ya vude kufiza. Katuonda watu. Abantu bagala budamu na gamu kama singambe ilomuna mkatuonda angisingu mponya. Visa. Kwa ukanya ne katuonda. Echi soke andi na Bible gramanti. Echi obulamu omu tusibi evintu. Neda mkwano guange. Nkatuno nya katuonda. Echi soke radala. Ne Yesu ya gamba soko ya gali katuunda ya gamba katusumeko wano mangu Yokana meka Yokana esula meka esula mkaga nolu nyivi uruavili mwenya John 6:24 urutuandikilo kuruavili mwenya ando uza Na ya tuletila visa ya zuko levi intu ama ntubanyi gira dala no muna visa ne katuunda na mchawa uliriza au echivina webala banga Yesu tali iyo ni wankubade aba ikirizu ave bobe njini nevasavala mumato gali nevajja ekapero naoni ngabano onya Yesu bwebamula vila emitala wenyanja nevamu gamba anti labbi ozedi wano Yesu nabadamu na gamba anti Daladala mba gamba anti, munonya si kubanga mwala babubonero. Na yo kubanga mwali ya kumigati ne mukuta. Uchitegera. Cheche abantu mkwano cheba nonya Yesu. Banonya katondo lwe migati je. Cheche nye. Mwezi mulamba sabasiba. Mbiza. Otegera. Mwezi mulamba sabasiba Yesu omwami. Mwami. Ochitege, singa ya nonya mukama na mugena nonya mukama hakole chi, katuonda mubuli ya chicha mwagazi. Anati pasabeti ya vyoku gama nti mwezi mulamba osabira umami ya chuchile kechilala. Chuchile, atena chuchile kechilala. Chifuteko. Chuchutu ineze sala tuino zisabanyo. Kwanga habana bali mchachi. Ibitu viva kute. Na yu manjiru wachi viva kute. Atemanyi. Hava mbaga na nukulu kwa gara kwa mukama. Yenyabo. Chuna chuchili yao. Ibiga kute. Oza vikute kumbira wa jeme la katuonda. Nga ya jeme la katuonda. Chovula banono kati katuonda. Soko lekebe vilavyo na vyo na. Oderi katuonda. Katuonda umuagale. Ila singa wa sile chicho nacho nechisibu. No gamba mukama. Chicho nono nyo kwa gara kwa katuonda. Hii. Kati bomara kolo kwa gara katuonda. Nevila nevikola vitia. Nevionge ruwa. Chisoke edela katuonda. Ilo soko yambale sanyo kole mkomewe ili mukama. Yambale sanyo yambale mine be Bible gamba. Yesu waliwe ya some sabateo mkaga abili mutano. Na gama musoke muno nyo wakabaka kwa katuonda. Ye mwagara vili okebe kole vitia. Nevila la vitu ongeri uwa. Yokebe ongeri. Mama visa kutuale ne muge yena. Yesu watu kila wanuruwa lini. Yesu joya galu genda mugu wa jitonda. Ila ya mukama. Yesu chenyini.
Bane abantu nabo bateka tibalike katonda. Kubanga omunyigira nene juba dugenda nsi. Pastor likera. Katokera wano lwalero nga wekyango bamuvudde ko lwa visa. Ah pamufa ko lwa visa bakikole kulwabwe. Ngo yingira geyena. Bakikole kulwabwe nayo musomesa agambye tunonye obwakabaka bwa katonda. Pastor Betty tuyanza nyo tuyanze. Akadde katugobye tetuchaye nawo dakika yonna saba Pastor Vicky atwatuze obuloko za tusabire ne sala mu dakika. Muyoka atawo tulyoke tuve naffe mu kirasi. Okay. Njagala okwebaza ennyo abayizi bonna ababadde mu klasi olwaleero. Mukama akwenye omukisa. Webala okwawula eky'omuwendo ku bitaliimu obudde buno bwonna n'okuwa Mukama. Obulamu tebugenda kusigala kyekimu. Gwaliyo ng'oyagala kukkiriza Yesu okubeera omulokozi wo, osazeewo bulungi nnyo era nsaboddemu ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero nze Victoria Kintu nsazeewo okulokoka. Nsonyiwe ebibi byonna byenkoze. Osangule erinnya lyange mu kitabo eky'okufa, oliwandiike mu kitabo eky'obulamu, era njatula nti Yesu gwe mulokozi wange. Amiina. Omwoyo omutukuvu akuwambaatire, omusaayi gwa Yesu gukununule mu ndagaano zonna ezibadde zaakwata obulamu bwo. Omusaayi gwa Yesu kukutagule ku njegere zonna. Amaanyi agali mu musaayi gawangule buli kyonna ekibadde kyakwata obulamu bwo. Amaanyi agali mu musaayi googere birungi byereere ku bulamu bwo. Ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe. Nkukweka wansi w'ebiwawaatiro by'omwoyo omutukuvu, akulungamye afuuke eky'okuddamu gy'oli, obeere muwanguzi n'okukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nsabye. Amen.